Alright, esawa zezo njini, time ya fei njini jetuwa gambi yeko. We are late by a few minutes, but nevertheless, tuwubunde wa fewewo, wanoku Rush Talk, Ramiti Miles, fetuli wanona kungatua tuwa la mpola mpola. Wabali nyoku tuweka tako, we actually encourage you, for those of you who cannot be, you know, mkule mimo mingi here and there, funa app ya fei, ya New Vision Digital App, sokula wila ku Urban TV, kuti ungino we tambula songa at the same time osolo kugenda no Facebook tuba live na ugoinzo kubanga you know ugenda mu taxi obwoinzo kubanga tosobode kubiranga program ekusanze ningo ino kole bilala tukugamba bugambi downloading a New Vision Digital App oso kubanga olaba channels za Facebook neza songa at the same time oso kubanga ofuna ne you know Facebook tuba live ku Urban TV Uganda ngabuli jo rude mu tutwalide dala titwagala tuberenga ate tuleka nja kusaba mugenyi wangu nina mugarange Emmanuel Lwasa koze omuntu weyesi bako wa mayor na yaba honorable sebo mba honorable honorable e honorable tirifa dio disigalango disigala wapo okay negatiwa ko mugarange honorable Lwasa Emmanuel okutugina kwanga tunyumya mu bingi bingi tutamanyiko nikasoke atuwenyaje tegele tulina yi live eh bana fabanda bambala musiza era mwebale nyo kubanga mundaba ewo maze maze abagaga ngemugira mpula mpula sibuza bingi ebingi byachi okay ebigambo byetu byade tulia bingi byetu labye bingi maulire here and there about mkuru Lwasa Emmanuel but it's very important okumanya omukuru Lwasa yani bwe tulire kigambo Lwasa Emmanuel who is Lwasa yani Lwasa bategira abantu. Okay, yeah, nchitege nebi. Abatantegira abatono. Kitufu nyecho, nekwe gatua gara. Bimamala nebaleto usiru na inga. Abantu bategira. Lwasa azali wa Rwanda, azali wa Uganda, azali Kakati, wa Avawa. Okuda munga abanye nyora. Yesebo. Lwasa ye musajia azali wa kukaro, kewa itachawa kuza. Yusaidi ze Masaka. Chawa kuza unjini yao. Ah wa wa wewe zimba kirabwa. Eh wewe kubirigenda mbarara. Eh na vao ninzijanga ndalaga ninyingira maji. Ninyinda maji. Waliwa maji buli. Irage gandita. Eh kinda gandita kuingira mu Kampala muno. Naje muno wa maji neta bala. Emundu kitegera bulo. Yo nyo. Engulu eyo na nevayo. Kankwi kankitwale ndio bakemeza nenemeza kirandiza self made ntandiko bulamu unere frasente arize zisizo kulema abantu abangi okuzinonya nzifuna so yirwaso uyo yenze ayingide mu kibuga lwa kuba mundu nemajiri wandira kuva yibandu kuva vayo Sisi yangu kugavamu, gwenga chia kwa mwini. Navaya hata numuna ina fraud discharge certificate nungi. Nungi. Bawandika kumulu unji. Navaya yunga sina musango. Chini unji nyoma nyeo, siva angu, tuwa utuli. Bayi ingile unye kufari situ ya kuwa kwa mwini. Kufari, hata nadalo kufari yunga miaka jichari mito. Wenavira ya miaka jali jichari mito. No bivamu. Checha kusikiza ugamba nika nyingire byobufuzi. Kubanga wandi ba doga gamba musaji omugaga. Ugayavu bwabana byabufuzi. Naliye wa ferinda banga abantu bakola. Abantu bakola. Ningamba naye kwachi se wayo nenkola. Nenkolera abantu naye munange. Tebandaga bwesewe bityo. Ebintu oluso omuntu gwasubira okutambula sibwa atambule ninga okiriza mu byobufuzi ebyokulonde bwana omuntu nzikirizibwa nzikiriza mwecho kirungi okoze business nyingi nyo na yeri wajola banogamba ino ye yesingo kunadala kati onchimanyi ko oli mu bidongo oli mu bya hotel and all that chichiche wa gwe dream yo ji wali ogamba nti yeno ja kutambula bwete walina ko cho dreaminga mu business zona Sijia kuganti dream kuanga business nina zaminu nigesa tu na ye business nsi ingiro kuanga nsanyura ye ya minerals nina company
esuubula ebintu eby'omu ttaka n'ebitunda nekulika mbugoba mangi. So yesinga kalinaendala kufuna naeryanga oteekamu kingi akuba erimu ne risiki nyingi nnyo. Mulimu abayaaye, mulimu ababbi, weekuuma ng'olina ebyobugagga. So otambulira muku otambulira mu risiki. Atulaba tuline mwami Luwasa Emmanuel muna Masaka. I hope that's okay. Kuchiki manye Rusia mtu wagamba anti buli ekikolebwa eki tanyumye bulungi ayo ye Masaka oyasoma kale abantu babitwete babituteka ko nenga siwe tuli twaba singa mwabaita ko bwana musango twabaita ko bwa bachaiye kinonga fetuli wala katogore guba musango era sima nenya nabalika Ndibaga matiaka ejo oyo bwati bwe bati bwe bati anti abe Masaka bwe bati nawo biulira tuli bagezi mbiulira era mbimanyi biulira mbira bambatu yesebo tuli bagezi nyo atuiya nyo tuli bakozi Batulengera nga mutugambe ko tuline mwami of course Luwasa Emmanuel okuva Masaka atenga tunyumya mu kumboza fe wana na wali bingi bivze biogera netu agadde tumusoke tumutegere ku exactly Luwasa yani ne background ne byakoze bingi nyo ne byenyumiriza kicho cho tula omwami Luwasa no chenyumiriza kati ngo muntu nzene nyumiriza okubanga echalo cha fe nakiteekamu ebizimbe ebitaaliwo n'enguudo n'okwagala abantu b'oku kyalo kyenyumirizamu nnyo kyekikusanyula ebintu byenkoze Kampala sibyagala nnyo ate nga byenkoze Masaka ate nga Kampala nyinza okulaga ennyumba nga nnungi nnyo temanyiye Masaka naye ate Masaka eri njagala nnyo kiki kyojusa obulamu bwonooga nti kino nkiri gratinga ng'omuntu yenna omusajja wabeera onaga ha kino nedda nkyejjusa kugamba ki emirimu egisinga sigijjusa okujjakoneejjusa nejjusa okukeera okuwasa wakeera nnyo okuwasa nakeera bwova mumagye nakeera nnyo oluusi okukeera kiyamba oluusi teki oba kyali muto omanyi obuzibu bwe tulina naddala abasajja abamazima tetufuna mukisa nga bakyala kubuulirirwa tetubuulirirwa naye nakeera okuwasa wasa myaka mito nakeera okuzaala nayanguwa n'obuliwa tekyakuyamba kubanga wakola nnyo abantu kati noki nomanyi notukisanga nkivuddemu okyayagala okuzaala saawa zino sikyayagala naye abakazi mbaagala sikyayagala naye ate abakazi mbaagala wali obaddeko heart broken before wali yali akumenye ku mutima in your life bangi nnyo bakumenya ogusooka noddamu nabakumenya ogwokubiri gwetoyiga nze leero bazze kunze ne bakamala bukamazi ng'omugagga mugagga bamenya omutima oba nazuno eringoli tazibala mu magezi nojjanga ozze munnange muno omuweeyo obukadde bubiri naye naasooka kuvumaavuma awo nakuvulunga na ku sente zo ate namala tazikusaba n'omuwa nasumula akasawo naziteekamu nanyumya emboozi awo nasikasikamu katono nebikoma mubufunza bakubye mwanange baatumenya dda ebitima ate nali mmanyi bammaze naye ate waliwo ojjuuza eyammenye likodi ye nakutulira ddala okkiriza mulaavu nzikiririza mulaavu era kisinza okunsirwaza omukwano olina mungi kisinza okunsirwaza olw'omukwano gwe nnina ogwo bakumenya omutima ogusembe oli yammenya omutima nakamala bukamazi nga bonna tatenda bantu bakulu ono wa kikaaki bannange kati awufuna sayizi yo funa emyaka gyo oba maybe sayizi yange ate ndowooza nti nekuba na baana bato nnyo ndowooza oba simanyi kuba kiri kyadde nga kikazi kikulu
simanye wajwa ba mu meeting ga mutende first place how do you meet abantu bano otero basangawa kati tugende kuno oni yaka vao katikati oni yaka vao e musangu uti ona atino mu network sikana mu dualiyo musawo si musawo ne na rwalao musujja ngina mu dualiyo je musanga masaka ah ukampala wano eh je musanga e munango lyotya na pakenzi si musawo musinga nyamu dole ngane mulwadde ndoza ine byo mulwadde lwadde bwe oba yakutega yajja uliriza na pakea jotala banga no bulwadde ni buona ulwadde waona ne mugambo nafirwa ne mugalide siku kubagiza ngenda kutwala uli wa ne vuga moroka ne ngiteka wali natula ne mutwala olo mutwala omukuzika yetugena tunyumya toyagala letuno na mama we letugena ne mama we gatusanyuka oba bino bene yali abikolanga just amanyi oli friend ngatamanyi nti omusajja ona alina kyayagala okusuggesting ekijja maso ekyomukwano basotogalaba omaso galaba amaso g'omuntu ogalaba nti ona alina kyangamba ndowooza mugenda mukuziika tugenda mukuziika bindi byona bitambula tuvaayo mami tumuze wa mami tumuzeeka naye mutwala mutwale uwe kumbe olwo tomumanyi kumunoonyereza kutegeera byafaayo n'otegeera tuwapima mumanyi otera okupima noga hawo amanyi abo n'osamupima buntu bulaonolanga bungi nnyo nengamba bambi kyali kintu kiramu kino kumbe wapi mukazi najja nkozesa ne mugani njagala kwanjula ntwale wammwe watali wa nnyina tugende mpola tuwa yangu wa muspidi iye tena yangu wachi omuntu akusanyudde omulamu kulu amanyo kuwata nafumba kati oyagala ki wabute mwetegereze banga dene na mwe omuntu sizo tulebisa mu Uganda wano wabutegereze tena amanyo kuwata mwetegereze banga dene nyo zebisi biso wali bi banga dene anyway atebye bimwe lulusi kati omutegeda amanyo kuwata kwanza tandinda ki suggestion ni gwo jirete yokuchala obacha jakuye na gatu chali nze jireta kwanzu bayisiba nze byange twale bibapadde kitufu nyo nachi kitufu ngenze ye wabwe tukayunda bakayumba Canada kejize kati konze koleki kati dekawe nyumba kubanga te bwenye wano kuchala ninagala matibona nino kujanga wanyirira nibanga tozimba mpya menyeyo osereke kuzi kali kumbe kiyaye kizibu kumbe kiyaye kakati awo nyine wenda kutegera bagamba menyenjwe bade okay ogakangida bizinga omuntu ye no mukuru boya dukoze ati najimenya nejja kakasolia nenzimba nensereka mwamba bali bajisereka bino bwebiti nochika ko mwamba edinte kinsereka mwamba ngomza jali mulava akolera mchala wechi ngomza jali akoze kirungi omuchala byokola bisimo bana yaye gatabuga konze kakati mugaziwa no wengine kuteka tenti we manyidi yale dile bi tenti bidye byange ja ebyange konze kakati atekwa no ho dile kufura we kirala kumbe natoba kati eteka tekeno yali mu abazadde aba mwadi kola yena gwengine girlfriend omuchalo omuwalo muyaye bazadde be bale kama mutegera nti ki yebo alete ekintu kyonna nakyogerako bamanyi taba serious kati weke basically ze chama cha bwize gasikimanyi bano bai bempita bako baba mmanyi mmanyi nabo muyaye mzee anti munayi bali bibazadde bikati bamanya anti na okay nabako bamanya anti aya bano tuina che tugatta koze naga nalabanga na goba waddo mukisa okumpenju okumpa enyumba jizimba ti omwaron nasalaoze bamuzimbire nyumba wabwe bane mwangu mwangu we
navuga drone nze munyini zana jevugira drone wenyi na drone hizi nezi kwa taxi eso nzana jivuga nemba teka mu abazimbi ni bajula mu ni matirio zaabwe tu tuwalula ni masaka we masaka yo chote guji ndi lakai chamira kalisi zono ngena mundeyo eno ngagene nakasoga nakatogondoza eyo ne chalo chiri yawo yo mucharo nyo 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 tevayo na mutwa ina magezeri kakati obusungu nkulabo yogeza bunji no kusalwa no choga anti omuntu ali heartbroken waliwo embera yo ne yo kulago gwe omulaba no pimpima no laba anti ono mutufu byenjogira ajja bitwala chira bikamulunji nyo first of all beautiful woman beautiful eh beautiful woman ogandia mfunye bwinagera nono kusereranga baje gambo twasa ne mukazi we nago ku obuzi buva uruza nchigulide motoka mwana gundi gwe simanya na kumanya mwamirwa era ndoza nakutso mutima nyiza no butada mudoza kuwatsa Oba yatidde mu speed yowalese naga katusoke twale mu mpola. Kulu ayinza okubaka muwe mu space. Tweti kateke bulungi. Nga ye akutwale mpola. Yinga ya kutwale mpola. Gobo saze ukali ogende mpola. Yolo za kutwale mpola. Okosa sa. Tasa kutwala mpola. So in a way bino byeta bituuka obi laba kino kitambula kwe kiti ate olaba speed ogambye speed ya kutwala ya manyi ngo ina nawe kyo yagala kuba oli yaba data ga mu time atulire time yo kubanga muba nyide mu balabaganye banga lingana cha ndi mu miezi ndo za etano etano minji etano ye jano ibaji nebe oza yabadde naga mamu manyi okwanjula kuno tusoketu maybe tusoketu kyali kwabade kuchala kwade kwanjula kuchala okwanjulanga kwa habiri mwenda okuchala kuchalo kwa jula habiri mwenda okuchala na anjiwa zeno mbada manya kuyate mkwanjula ateno gwe bora babye nategeka kukuchala utia ebiri wa gondozo ton manyi mpule bubizi kumanyi ngo muntu nga era bababira ba nategeka buli kintu ato banagaba sukari olunaku lulambaga tagwao abantu bonna bali bagenda kumperekera nabagabira ebintu sukari mukyere biki mutwale munange atyo kazi muwasiza ate bikoleki nabiri byonna ebimalawo kaze mutwale ye ye kwasa ki njaka kutegera saidi ye kiri kiwo ti kwaso kiri tichina na kye kwaso kiyayi nzina gwachi mukiyaye ngasimanyi nagwa muntu gamuyaye taina chekwaso obuyaye wabulabira wo wabulaba luvanyuma sabulabira we ya de kubungu boyina rwasa nawe tobuka mbadde manyo yoneguka leka nkubuli yetuli bagezi naye bali abantu batusinga ko bali abantu batusinga ko era wetegereza ate ebiwala wale ebiguru ebi begendeze nyumu mulaba topapala Oya dia zewonga abala na itoki. Nayo wempure toki. Kapitemu. Nemu ya kisoka. Lida ko. Nemu ya ndi badaba la toki na ya ndi lifunye. Kwali weli. Ni nampa byenjagala. Toki ya ndi lifunye kwa wewe. Kwati kwa musanyura yaye bo mnawe ono muzeyi njagala bavuka vuka anjaga za. Nize ndi muzeyi gudi bo wonda ba. Andi just yenze kwa ucharabika. Ndi muzeyi. Toli muzeyi. Olokuwa za ono gasimwede. Toli muzeyi uchali mvuka. Chari nyo nawe. Chari mbo. Kati za chari cha kariye miaka ananga watu wanda wa. Adi ya nime kuba. Yendo zabu ya tuna muna aga na api muna aga. Oba wano chandi vadevo HT. Oba wano chibula. Nye yadi bigami. Oba yadi. Oba yadi. Ngaba tuogira ndi ugira yorandi. Yanizo kwa inabi yali anonya. Na abifuna. Naga wano siya na chenja gara unga. Ebi ntu yu nabena. Biyandi agade kumusi. Nali solo kubimuwa ku dunia kuno nali njamutambuze bweru nali njamuwe mirima akole
nalinja muwa buli kimu bisobole ebisebe ebi mukamani kimanyo bisobole kakati uli muyayi sinza nakuganda kino obula muyayi sina mistake nyo nakola aidha kuba ina size yenge batoto ani ayimba chakula nyaga manya size yo ndio kwa gaha na ye na aga kanda bi size yange na ye, na ye omwaro ono yazalako ningali alingu muto yazalako yazala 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 muvubuka go bayita simanyi bafana biki aba bayimbimbi yazalako neze search fako kwaranga wachitegera luvanyuma wachitegera bifo wachitegera wo ngali yachigamba wasenga bwali yachigamba Ngo mwana jamara binyo mwana jamara chekeza ya kwagadirwasa. Ya kawalo wagirira mwawe ibintu bitatu kwatagana bulungi. Kiyaye kiri. Mhm, obato ya tugamba ya zaraka ino mwana. Ngo mwana jamara bilira. Lesawe ya tukigenda kusomero, mwana mutwala kusomero. Ne ne ndiki ya kesebo. Toze nyisanze. Era. Nembera musanyu nga manyido ozo sanga tusu kuchitofu. Ni wapi? Nevanda bula. Hey. Nevanda bula simira wanze. Wakubusa. Panga na ye. Umano ya natelera. Gamuzibu. Kuzibuzibu uliwa. Echani chikomu wechiti. Kumbe wapi? Chakuiga chichi tu igaono ruwasa. Kuwakati ya basajia bakulaba. Banji na wafuka kari ubaba antu. Abasajia jeta gamba mbaumu somo. Buramba bayi musomo kwa tips omusomo gwana kubiri satu batuze bayige kubanga nze byenda bibimala labo jivude okuva ku bantu benvude mu uliya leo nani akuloga teriandoga teriandoga gora chafuna nje bizi okuva ile chichamu okuva kubana batanzi au naona okuva ili mu ba desire ati wacho sankide wana ntandikidda owa eri wala bulala eri wala bulala abantu bajja kupita omukadde okuba kubanda batanzi nze byenda bibibala wala bagaba balwa sayine chichamu asina chichamu kuba ina problem nga sina chichamu chonna oli bulungi to ina problem yonna eh jaza ize kuba ina moyo chimutawanya ndi lava omutufu lava omutufu Nisa chia bandu bata gala. Ati ujia nula gala hapa. Ati vini michanga na nami. Nisa kwa chungi. Kakati mwenchuguli le motoka. Nechi siru. Mwenchuguli le motoka. Sina jichu usajite kama nyagacho. Chinobie. Manya chimvudeko. Chindi sapoiti nze. Emuka siji kwese umu. Umu sirikali. Na jino nye yoru nuna. Naga aminti kame general. Njagale mwa kwa losi. Hee. Anayo mwa kwenye musinti. Ugamba ujasika. Nwa saka. Hajenele. Nwa jinyeyo. Kwa mwa kwa doji gamba. Te ya ina mwa kwa musangira. Aya ite ina. Bino ina kwa bimutekamu. Iya ite ina. Gata ina na pamiti. Ta ina na pasporti. Nga nae pasporti ya mera kona yo. Ndo zubana aze bisangu. Baya kola ichi. Na hini ni mufune pasporti. Na mufune na pamiti. Ne bulichimu. Ngomugaga bwabira. Ngamanyi kintu kitegeera. Obaba gaga namu mwine enkwana andala yinzo kuba yakulaga katinga byo biwakula no muteka wa motoka. Temuina lawo temuina budi olimbi na business. Sera ga bana ne raga natu sawa. Zinga ndude ne cent. Ndude ga dina cent. Kati deraga niraga ntia. Sobola kweraga. Kwatampole ebintu byange. Ebitambulira. Chenja kadi wano wenyini awoku basajja abalala tip abasajja kale wabana abage subiro gena mu bufumbo nokuwasa abana bo mulenzi kibandi badi bateeka enyo choba yinzo bakutira nokuteeka kesira okuba ku magezi sogera dala muulize bakadde bamwe zibasadde bange bafa naye kyenkutira abana dala balenzi baulize bazadde babwe ebintu byo bagamba kwa babirabye tebapapira bawala balungi
ebiseera ebisinga abawala abalungi bebaliko obuzibu babesonyiwe balina obuzibu bunene nnyo balina obuzibu bunene akati ngenda netunuulira mukama nsonyiwa naye kakyogere nga bwe nkiraba TVC ekyogedde obula nze nkyogedde eriyo abantu abaawuba nga bafana singa mbayawuba kubanga tekitegeeza nti bw'ozaala mu mukazi nemwawukana abawuwa mpa kufa si bwe kiba namuwulidde ayogera ebintu by'ekisiro yakulumbye nenga nikakatikanakaana kadumba kano kamaviiri kalumbeze akatanaaba kawunya n'okuwunya yakulumbye okoze mbuki ntiti tewandike oba bakyalimu omukwano tebalina mukwano bayawukana bayawula baali bayawukana bambi ndowooza yafunye bafana ndowooza yagambye ati yanumbye nenga kale kati onanjagaza kiddala the business man atagenagenda mu mirimu gye ejyawo okuwogana nakupangisaako ewange najjaga n'okuraba tanaabye oyo omwana tingamba ate mutawaanaki nengamba kasitowaayi namulese ono tiyandikulumbye kiyakoze endowooza ati yakikoledde mutamanya simanyi naye yanumbye nanumbira ddala namirabye ku YouTube naye natunuulira Lwasa kati abasajja abakulu ba Lwasa ninga katikanakaana biki byekwogera ndowooza tekyanimye so nga tumaliriza mwami Lwasa bintu bingi nnyo abantu byadde basuubira ndowooza ebisinga obizze mbadde baagala nnyo okumanya ddala kyekituufu ekyaliwo omuntu ngenjo batera okugamba nti Lwasa alaika tali stede bulungi naye okitangaziza ndi stede nze ndi oganiza kaleka nkuwulire nze kampuni yange ya Lwasa events omuntu akuba essimu ng'ali London nambuulira nti nja kwanjulanga ennaku z'omwezi abiri naye nzijja nga 17 nze nemutegekera ebintu byona byona naabisangawo najja buzi ng'agenda genda ku mukonoagendaokutuanabyawedde nga buli kimu kyawedde bintu bitegeera nnyo ebyo oli mulungi muorganizing ebintu bulungi nnyo kakati abakyala naddala boze oyitamu buli omu ayogera kiki yakola bwati walimbuzi n'abantu bagamba naye Lwasa oba byakola naye wali osanzeyo omukyala anjogerako nti oyo yankola kino nga mu bulungi oba mububi obububi ate basobola sibatono tewali yali avuddeyo nze bibankola byebyo mubirabira birirayivu naye nga katugambe nti kati raba ogivuddeko kibaita okwagala okyesonyiye togenda kudda mukuwasa mbulamu katono obulamu ki mbulamu ndoza nja kufunayo omwana ngaomu mugezeeko ate ndabe manyi weyambisa omukisa gwo ne guggwayo katugambeyo kati oze mukatale ndi mukatale kati anti sina mukazi waka ekozi nono yagani ono badde manyi olina yali ateridde waliwo yaliwo before ono nzeke ndi muwulu oli muwulu nina abakozi bebankolera ebirimu nenzigi nengenda nenkola kati onoonya tugambe kati officially Lwasa anoonya mubezi webale naye kati bewawulira bino byojja oyogera tebatyemu egane musajja oyo okugenda gyagende ha ayabya bajje bantetegereze kokuba njabya bosiruwala nobisiruwaliramu ebyalavu yange nkwabya kubanga nabo babeereyo nga bagamba twamukoze kino kati wuyo emotoka yabadde egenzesebwagitereesewa genero emotoka jagijjeyo naye nasasenga maze gijjayo najijjeyo aliwe najijjeyo nenyuma abana nangambusake mugitereke ndaba ekyokukola nga njijjeyo totya loosi naye kale wewunye kisiru kyate kigenda kunza emotoka ezi eyo nanagenda giwanyisaamu empyatuku ate ntekeko ne drone motoka ezi
Wolele okwanjula okulika emmotoka ebbiri bagabeemu bulijjo. Gwali ogenda gaba bbiri? Bbiri. Range Rover ne drone. Byonna by'omuntu ono. Kati Uganda. Drone yes. Kakuleke gwe. Wabadde oleteo Range Rover? Hey. Ngamanyi manji wabadde gwe. Ne drone. Byonna nabiwa omwana. Na malavu ngaya badi. Kisiru. Ngaya fili dua. Kisiru chadi wa. Nebo yeto no msonyiwa. Bakuma uru alinu agama mwami mwami wasa. Tomu wa chansi. Naga mwami wasa. Bambi vyali vyali uo. Mbadi nsaba. Chirichi tuchira bide. Nali misled. Vino ngabo umanyi. Nye mbadi njaga la tudeo mga. Ndize. Mgambo wae vyo kwanjira tubide. Kiso kofu mbeke wangu wano. Rado wachineti kamwana, wachineti kantewe, wachineti kachitibaji. Well, mkulu wasa ataga zebi tubiji nyo, na hii atechu ngamimu chibajisigiri chabafa na anti, atina hii ya wade. Hii, ya numbie, na hata adiko kukubakuba, unengamba kationo. Kile vitu vyo kunyoma nyoma au, nengamba wanake. Zendi senior promoter, ono ye muhibi. Bale mtutuwala katunda mumu. Mubahandu, atea ngamba vino mularu, atesimu yanga jibuzi, hankubili, hambuli ichimuruma. Fecho kukina mpabuli. Nene tunuye miaka je, nene tunuye wafana na katika na mtu watanaba, mwaga zaachi ya. Ok, ngatumaliza uwe njini tuwagala tuberenga otubulile, vude vudu genze, dala dala vuduka, tuwagala kutegira what next now, katichino cha yise, cha genze, chichicho zako, of course business, mimi chukena maso na yegwe, ngomu, what next? Njaku umuramu, nga mwene tegeleza, nsani de kufuna mtu wafana na atia, nkomeo, mwenye kuna anga nkomeo, nja kuna anechipia. Nja kuna anechipia. Evi alamo, chavi ni mwamiru wasi. Nyo! Ya? Nubo waliwe ya kata kuma nyanze njagala. O ya gali dadala? Mama! Okay, doza no time yangi, labi keduka nida chikangasa. Satu nanda ya kata kude muna mkwe. Kati uyogende kubana na bobo lenzi, nubo wabuli antipa papida vya kuwa. Sati bagena mbibu kude buchari. Kati atava na bobo wala? Abana bobo wala wana imba kutida. Muigo mwesigwa. Nama zima chukuru. Sibe sigwa abana abo. Simanyi oba mukiyigira mu ssomero, oba mukiyigira wa, naye mane temuli besigwa. Obuyaye bungi, kino kyagaliwa, kino kyagaliwa, kino kyagaliwa. Bane nkubuulire, abantu abo ne bw'oba olina ssente era bakulema. Bakulema. Batimanya ate wa ssente yababya mu. Oba na zona abaagala ebintu bingi n'ayagala kino, n'ayagala n'ayingira mu kino. Kati gw'oyo omanyire abadde ayagala. Mbadde mwasene nga sinami marayo. Nga sinami marayo. Na mbadde natubi marayo. Ya gamba konti mbintu yoku chala, sende zo gamba ziwa wasi ziwa mua. Alimba. Alimba. Nze natola sente, ezige ndakole wabwe. Ne angkuline na ebintu. Ya gamba ya ino vude, nja kukule ebintu vini expired. Ande ye. Omwana muyayo oli. Mwemini expired ni mkula? No, miyana madoza ngamfana nukula. Mwemini expired nize. Nisho senagena nazo. Na yara na gule bilala. Evye nagabye. Na gule bilala. Na kuteka wembele. Ateka wembele mela ujesi tegira. Ningantio, okay, nizuzidie. Na gule bilala. Na ina wawusete wabitu tena vio. Musonyiwe. Oyo sinza musonyiwa. Sinza musonyiwa jatuulira.
Ati mbali manyo chitende. Sinza musa yuwa. Yeah. Hmm? We see inza. Na mugaga Emmanuel Lwasa bwati wa nakorwa watugamba na agamba ibigena maso ya bidaba bwatyo ati ratajja kusonywa tulaba abantu followinga mwe namwe bali nyombo bali daza nandi yagade okubuza ibibuzo bya munetu ja bidamu ogenda kupeji ya Emmanuel Lwasa ali awa kasoka ibintu bingi nyo songa ati namwe abantu laba wanoku aban page namwe bali nyombo bali daza yonna abantu bagaya msaji atuswaziza atwaza nya basajjo bibuge cyo bitegera ati bavu obabo obutawanya bwatawanya kati na milioni zobina kwa kaunti wala kuwaya misako chikumi musango sente zizo sente zizo babu obutawanya hapo embozi tetugenda kujisuka ko na ko lwalero nja kwebaza bonna bonna betubade na ko lwalero nitu wandi gade kutumira kuba kulaba toyina mikwanu bagaga tima na mikwanu wakowada abantu bakoyi nyu nabo bana mikwano ya mwena batumide mwe bali kubao atera mwe bali kulaba Aban TV obali nyo bali dala time ya fe bweto nakulwalero erabika bwegenze ababadde babuze ibibuzo eri abadde babuze kino na kiri ne kati mutegedde nti ekigenda maso ekito bwe kiri bino bitambula bwe biti ate bibigenda bwe biti no ekyo twagala nyo kuleta omuntu yeyogereza ni bibera mu nkubo simanya ya social media simanya musajja ne musajja atufiza bambi akadde najja na gamba kanzi jintangaze mu bigena maso era indeed abitangaza njya kwebaza abo bonna bitubadde nabo nako olwaliro bitukwatagana hiya there ababiranga bateka mu amanyi mu bigena maso mu gwanga ate nokula bakicho nacho bakitambula tuchaje bingi bigena maso aban of course oso twiga tako tuchaina woka bigenda okudda kutubira ne buzanyu bwafe being a Thursday yes songa ate lita ron tubane program za fizo na ezitambula wano of course ku wishlist fan plus agabu amoliga fagabu tikide ne the news later on ibyo byabichatambula and of course tuna ne mizanyo ya inter university some of you by the way who are very very interested in sports tukwenda bila ku abantu later live of zanja fija sports every weekend no bidango laba chi ekitambula katu werenga tubalizo nako rulunji have a great day and bye bye.